Kabaka anatisa kabaka istangi ku December. So kati Baganda abaliwo kati abayingidde musango. First session sala bako Uganda. Wow, ne kote yo kuyobala abasajja abenso. So fe tusabe busabi ekirungi nti pressure bandi abantu bamusuliride mikwano gye fe tujja tusigadde tujja ne bana musalira. Era kyempulidde nti bagenda musalira emyaka. Enikesi kumuse muvi. Omulamuzi akali bagenda musalira emyaka 10. So 5 years in prison bowe kwata obulungi. Emyaka 5. Osobola okwekanga nga bakusalidde ko omwaka. Wakati remission enaku zo tebakyatemanga luli bali batemanga emyaka 5 bakusibayo ebikitu. Tekikyali ekyo. Weeyisiza otya mu kamera. Tovumye bantu. Otuka mu komera entebe togenda sigala ng'ogisaba. Osegera. So kati ebyo byonna tuba tubitunuulira. Naffe katusabe busabi emyaka 5 era ne banagimuwe bajjajja gisaabinga gimu. Baana basaabiza emyaka 10 emyaka 2. Naye kino kibe kyakuyiga boyi. Bw'oba ovuma abantu mulimu abantu abatavumika. Odda kakono uno muvume batagenda kusika. Nze Chiken waabwe. Nze Chiken waabwe ojja kunvuma ebigambo by'oyagala. No problem. Nze Chiken waabwe. Naye mulimu abasajja batavumwa. Nze mbeera onengamba kale entebe singa yasaba ya President Museveni. Bandi mwalimu singa kyangamba singa entebe yasaba ya President Museveni. Oyo talina buzibu. Kumanga bw'oyagala. Osegera bamuvumye cyane naye yakabaka boyi eyo yonzi neko gisanirako abakana bakamba muganda wange alejikira bamu bamupikanga awakindi bali bakamupata mwana nagamba tusonyiwe tata high pressure sabo kusinze tata kati nakuzobe bali pressure nange kenyini kwendi ku pressure neze nakola video ezibulirira omwana oyo pressure kabaka kali yandikunye kati wabanga yali agala nnyo okulumba Obuganda kali yali tegera naye okulumba buterebe empologoma tya kinjagala ntebe yange mujimpe sa sondoza kyekyo Baganda tulidde nti abaddaze okumwemera okulamanyibwa nga Yugi Extra Media abadde surety ye muntu eyeyimirira omuntu ebintu bye twetaagisa okweyimirira omuntu kubaka bbaluwa ya Kyaama photocopy n'endagamuntu abadde abiri ate nga biri valid naye abadde alina obuzibu n'oli omwami ayambala olubugo oba omumanyi bamuyita lawyer Yugi oyo abadde alina problem gye tufunye mu kintu kino nti balina obuzibu bwabwe obutuukulu bwabwe nga bo naye ng'ate ono omwami w'olubuga alabika yasinga okuba n'obuzibu so n'olwensonga tubadde tuli awo Yugi n'afuluma bw'afulumye bamukutte era wetwogerera Yugi Extra Media aliwa ku CBS naye nga musajja talina buzibu talina tabu omusango fenafena tetumanyi musango gwe bamufuna okusinziira kwa analysis bamukutte brutality bakwebyo byokuba nti bamukutte bubi nnyo Yugi Extra bamukubye empimuno bamusudde mu kibuga kya kasasiro wali bamutuze bamunyiza obulago ebitundu by'ekyama babinyise so kati twagala okwewuunya n'okwewuunya really omuntu obanga bamukutte babatalina musango just empalana nga bwe natumye empalana negumu ne bamukwata bwe bate so fe tusaba busabi Katonda byonna osegera muganda so ndowooza kyekiba blood ekibuuzo kimu ekisembayo kati okusinga pressure yebamuziza nga bakitoka waliwo nteekateeka ki okulaba nga ne muganda afe akyali ku polisi Yugi Extra bagenda kintu kyakwogerezeganya n'amukutte wabula just ekituluma bamukutte bubi bayinza okubanga n'ebitundu by'ekyamata kyali